Ministry y'ebyobulamu egenda kutandika okukebeza abantu ekirwadde kya Hepatitis B mu Buganda, Tooro, Kigezi, Bunyoro ne Mwankole. Hepatitis B screening. Vaccination of Hepatitis B. Okukebera kuno kugenda kukolebwa malwaliro agali ku ddaala lya Health Center 2. Era buli muntu anaabeera azuuliddwamu ekirwadde kino waakuweebwa obujjanjabi ku bwereere. They will vaccinate those who turn negative and for those who turn positive will be linked up for a care. Enteekateeka eno eyanjuddwa Minisita omubeezi w'ebyobulamu ebisookerwako, Dr. Joyce Moriku Kaducu, Kamisona avunaanyizibwa ku by'okugema mu Minisitule y'ebyobulamu Dr. Jessica Nsungwa, asabye abantu okukozesa omukisa guno kubanga ekirwadde kya Hepatitis B kisobola okujjanjabibwa ne kiwona singa kizuulibwa mangu. When we screen you and you don't have the disease, we prevent you by vaccination. When you have already got the disease, we don't need to vaccinate you, but we need to start treating you, so that you don't get complications in future, like cancer of the liver. Dr. Nsungwa agamye nti mu mwezi gumwera bagenda kugemera mu abaana okubatangira endwadde ez'enjawulo. Alabudde abazadde abanaalemwa okugemesa abaana nti kiyinza okubeera ekizibu okubakkiriza okutandika okusoma nga tebalina bbaluwa zikakasa nti baagemebwa. Ateje tugenda maaso eyo, omwana bw'anaagenda mu ssomero nga tagemebwa tajja kufuna kifo okusinziira ku tteeka lino. Nze Ismail Nsubuga ku lwa Bukedde TV.